buli bantu babitiibwa naye mwenna mbeebaza ekintu kimu okusooka byonna okuteeka ekitiibwa mu mukolo gwa muganda waffe JB Walusimbi ow'ekitiibwa Katikkiro. Yinga lugezi badde entono temukimanyi teri ayagaliza ya munne kuzalanduusi naye mwe ne muba nga mwagaliza JB eyiyeezaala enduusi temuba bakitiibwa nnyo n'olukyo kyemudde mbebaza bannange. Omukulu MC ampadde omuzindaalo okwogera agambye nti njogere gye twatandikiranga nga Katikkiro naye nno nze tumanyiganye n'owekitiibwa JB Walusimbi nga mwenna temunnabeerawo emyaka gisukka mu 7 ati muwulirize owekitiibwa JB Walusimbi ye yansooka okubeera Katikkiro wa Buganda mu Kabaka Chwa Nabakka. Ekyo temukijjukira ate nze namuddirira gwa Katikkiro ogwo nga Ssebwana Gere era Kabaka y'omu Chwa Nabakka. Kati mufaananyi kukitegeera kaakati awo wetwatandikira okumanyagana netuddamu netumanyagana essomero omwami oli yagambye erya SMAC essomero eryo tetwasobola ate okubeera ffenna kiseera kiwanvu kubanga simanyi oba nemumwe mubiseera byamwe mwalina ba penny friends kati nze nalina penny friend wange bamuyitanga Collington abeera London nanga nti oli ludda wange St. Mary's College Kisubi. What is that? It is a school. Uganda is a college. Olina kutuula GCE of Associated Examining Board. Temugambye ekifo Uganda kikiwuliranga oyogerera Bungereza era tuli baana batono kirigananga obubaluwa bw'otuuka wonkubira tujjaawo ezobanga wayisewo omwezi nga tegunnawera nga basaasaanya ebibaluwa mu ssomero nga GCE eyo munnange oli gye yayogerako etandise mu Uganda naye nga eri Kyambogo wokka bayitangayo Kampala Institute Department of Science and Mathematics era nga bo basomesa mathematics ne science yokka nebigenderako ng'Olungereza ne geography n'ebintu nolwekyo nze ne mmalayo akaseera katono naye kanyamba kubanga ba JB Walusimbi bano basimatuka akabenje temwawulira akabenje kamajeru gakamera abaana b'Ekisubi nawalimusewo kulukutu lw'Entebbe kati olowooza ngenze Ekisubi manya ngenze Ekyambogo oluvannyuma bwe naddayo eka ng'omwaka guweddeko ne bambuuza nti gwe twakusindika mu ssomero ate wagenda mu tteeko bankadde certificate manyi ebbaluwa ya ttaamu yonna nembinyonnyola oluvannyuma omusango negusinga kaakati owekitiibwa JB Walusimbi tuddemu ne tusinkana mu Bwakabaka bwa Buganda ye yansookayo neera mmenga eyo wadde nze namusooka ate okuli obwa Katikkiro ku mulundi guno luli ye yansooka ku Chwa Nabakka naye ku Mutebi Kabaka Mutebi nze namusooka era nga omukulu atwajudde bwagambye era nze nasookera ddala okubeera Katikkiro wa Buganda nga nayingira mu ofiisi nga temuli desike temuli ntebe temuli kintu kyonna
naye Jembi Walusimbi oyo ow'ekitiibwa namusanga gyali ekiseera ekyo ndowooza oli omuwanika kubanga Mukulu Kayondo yali agenze. Owekitiibwa Jembi Walusimbi ono gwe mulaba kyengenda okubagamba kikulu nnyo ng'akwata mu nsawo ye n'asasula abamu ku bakozi b'Obwakabaka bwa Buganda. Oba mukitegedde ng'akwata mu nsawo ye eyo sijja kubigato naye ng'akwata mu nsawo ye tuleko wansi. Mukadde waffe w'ekitiibwa Jembi Walusimbi n'omukyala awamu n'ab'ennyumba yo omukulu ekitiibwa Vice President yawumula Edward Sekandi bakatikkiro abawumula mukulu Joseph Mwanyamuli ekitiibwa Dan Mulika Speaker yawumula mukwano gwaffe mukulu Kabalya Saabaganzi abaami ba Kabaka ab'ebitiibwa bangi ba MPs bangi ndaba ab'emikwano mukulu Bakawulindi ab'Oluganda munzikirize ekiwumbira wamu nti bantu ba Katonda mwenna abantu ba Ssaabasajja banyabo ne basebo nsanyuse nnyo okubalaba. Nsanyuse nange okuba nti nsobodde okubeerako wano nammwe ku mukolo guno nga tujagulizaako mukwano gwaffe omwagalwa mukulu Jembi Walusimbi okutuuka ku mazaalibwa gano. Nze mu kiti kyange nabadde nayitiddwa Honorable Nsanja yabadde enkolo yakuntegeezezaako era nga namukakasizza nti nja kubeerawo naye nabadde ndi awo naye nfuna obubaka obw'enjawulo obuviira ddala embuga nga Ssaabasajja alina obubaka bw'ayagala okutuusa ku muweereza we w'ekitiibwa Jembi Walusimbi wamu n'abagenyi we ku lunaku luno. Kati awo ebyange ng'omuntu ebiba bikomye kubanga okuweebwa omukisa ogwo n'ekitiibwa ekyo n'obuvunaanyizibwa si kya bulijjo. Okusookera ddala njagala okubategeeza nti Ssaabasajja gy'ali mulamu bulungi aterekese. Waliwo enkola y'omulubiri y'omu lukiiko nti kasita bagamba nti Ssaabasajja gy'ali mulamu bulungi ateredde ntende abakiise bonna mu lukiiko bayimirira ne bakuba mu ngalo naye luno si lukiiko kalombolombo ka mu lukiiko lwa Buganda. Banyabo ne basebo no ssanyu ssebo ekitiibwa Walusimbi okutuusaako obubaka bwa Ssaabasajja. Ssaabasajja Kabaka tukutumidde nnyo n'akuyozaayoza okutuuka ku mazaalibwa ag'ekkula ku lunaku olwaleero. Ssaabasajja akutumidde nnyo n'akwebaza emirimu egyo gyonna gy'okola emirimu gye wakola ate n'akwagaliza akawungeezi akalungi. Abamanyi obulungi ebyafaayo bya Buganda omulembe omutebi mulembe gwali gwakuzzaawo ebyo byonna ebyayonooneka gubadde mulembe gwa kuzimba era abakulu bano be mulaba wano babadde basaale
mukwatirako Ssaabasajja okuzimba Obwakabaka. Mulimu tegubadde bwangu era osanga omuntu n'akubuuza ekibuuzo Katikkiro kyasinze okukola nkuzzawo Obwakabaka. Ekibuuzo ekyo kiba kyansa, kiba tekirina makulu kubanga buli omu alina ettoffaali lye mu ngeri ey'enjawulo mu bitone bye yakoze okuzzaawo Obwakabaka. Ekyo nno ekintu kikulu nnyo kubanga ojja kwesanga nti buli Katikkiro abaddewo abadde alina okusoomoozebwa okukwe mu njawulo ye. Kubiira ddala ebise ebitali bya mabega nnyo waliwo Katikkiro Kintu ate ye yaliwo mu biseera Ssekabaka bwe yawaŋŋambusibwa. Okwo nno nakwo okusoomoza kw'amaanyi kubanga obanga gwe Katikkiro Mukamawo ne bagamba nti alinnya ennyonyi Abaganda oba odwaddamu otya? Katikkiro twagenda n'okuteesa Ssaabasajja naye Ssaabasajja teyakomyewo. Abaganda bakutunuulira batya? So n'okwo okusoomooza nakwo tekwali. Nga kifuuze bulungi gwe bwe wasindisa okujja okubeera wano. Era njagala okubategeeza nti tulina abalangira n'abambejja wano. Obwedda tebaboogerako naye tubalina wano. Nze twakwatagana ne Biwa Lusimbi okusinga okwataganira ddala n'okutandika okukolera wamu mu 1987 bwe twali tutandika clubs zaffe eza Rotary kubanga gavana waffe yagamba nti twongereko clubs. Mu kiseera ekyo waliwo clubs 3 zokka mu Kampala ate nga waliwo clubs 9 mu Uganda yonna. Kati tulina clubs mpitirivu obungi. Nze nengenda mu Rotary Club y'Emmengo era ne tukitandika. Munnange n'agenda mu Rotary Club y'e Muyenga era nayo nayitandikibwawo. Rotary Club y'Emmengo nefuuka namba 4 mu kukkirizibwa mu Rotary era ye yali namba 4 mu Kampala neba namba 10 mu Uganda yonna. Rotary Club y'e Muyenga neba namba 5 mu kukkirizibwa era neba namba 11 mu Uganda yonna. Kaakati twakkaanya ne bannange nti mu kifo ky'okukola emikolo ebiri lwaki tetwegatta ne tukola omukolo gumu? Era kyekyo kye twakola ne twegatta ne tukola omukolo gumu twembi Rotary Club y'Emmengo ne Rotary Club y'e Muyenga. Bwe tugenda tutambula mu Rotary mu 1997 ne bangamba nti woba obeera gavana ensi zaalina 8 nange nezikiriza nembeera gavana. Nentandikawo system nti okubeera gavana si kintu kyangu nnyo. Mu buli nsi anteekemu omuntu ananyambanga mu bikwata ku nsi eyo ye bigwe nalonda okunyamba mu Uganda. Era yanyamba kinene nnyo okutegeera biki Rotarians bebakola mu Uganda nga ngeri ki gituyinza okubikwatamu. Ekyo kyakola bulungi nnyo, nyongera okumwebaza nate kubanga senga teyaliye ebintu byali mukalubidde wano.
kakati bwemala obwagavana omukulu ono n'agamba nti jangu kanjogere ne Ssaabasajja ojja oweereza Buganda nange saagala ne mugamba nti ekifo kyonna kyonooteekamu nja kuweereza kakati kwe kundeeta mu Buganda nembeera minisita w'ebyobulamu omulimu nagukola mu ngeri yange kubanga nafuba okulaba benkola nemala emyaka 12 miramba nanze nkola omulimu ogwo okutuusa lwe nagamba nti kakati kandekera naye nga sinalekeraawo bwe yakwasa olinde ono twakwatagati bulungi nnyo emirimu ng'era gye nampita mu ofiisi ye ne tuteesa ku bintu bingi nnyo si bya bulamu byokka naye n'ebintu ebirala bingi ebiyinza okukulaakulanya Obuganda kakaleti bwakwasa oli ate netukwatagana buto njagala okubategeeza twakola bulungi nnyo n'omukulu oyo era nga balowooza nti oba tuli ba Luganda newankubadde yaliwo ekiseera kitono naye yakola ebintu bingi nnyo kubanga ebintu nga byemulaba Muteesa wa Royal University oyo ekati yaliye twalibadde tetubirina nkwataganye ne munnange ate ye olwajja